yambadde kuva wansi tufuuke babuzi lunde mbuzi wetuli yao kulamusizaako gwona eyekumidde ku Bukedde TV webale kubanga olaba njagala kutegeeza nti okulaba kuba okukyala kulaba okudda kunyumya neffe twakikyusa nti okukyala kulaba okudda kola kakati gwali mukulaba nga wetegereza embuzi ezisagala naye nga bw'okuba mu mutima gw'ottooki olaba nga tewali yo olaba ziriko obupande ziriko obutaaga obukakasa nti eno yagundi eno yagundi negwe nga toyinaako yo eyo nsobi gy'okyasinza okukola kubanga mukyasa kino ekyabirimu ekimu atategese bukadde bwe obukadde bwo bwakumutegeka kumpaka bukutegeka ne bukulya bulungi n'obobeza zentondo olabira kuki omuntu nti bukadde bwe bwamutegeka abanentondo abatalina kyakulya sawa yonna abamunaku akolimira abaana alinga si yabazaala mu kifo ky'okubategekera yayagala bamutekatekere mbo simanya werukadde waluyo nka abaana baalo kati kwegamba naffe tufuuse ebumyu mulimu engero ze tulina okudibya kakati waliwo olugero olugamba mbo 1 by 1 makes a bundle kakati njagala kubuuza by kitegeeza either multiplication or division kati 1 times 1 = 1 1 divided by 1 = 1 kati bande vawa Seruganda yagala kutegeeza twetaaga okubaako ebintu nga tukubisaamu ekisukka mu kimu ky'ovola omugabo gwaffe gw'embuzi etaano gwe tutandikirako nti otandikira n'embuzi etaano bw'okubisaamu emirundi ebiri olwo owezeza embuzi kumi ye bando bande eweze kamukamu gwe muganda nedda kati katukole butaano butaano gwe muganda osobola okukyusa obulamu ng'okyali muto tewetaga kukaddiwa nga tofunye sente Youth Platform Africa tuzze tukugamba nti tusange wano ku Lubaga Road okulera n'enkulungo ya Kabaka ate ne wali enansa na kunaluvule stage naye kusingira ddala tuli awo mu simu yo era olaba akabonero k'embuzi omanyawo otuuse waka akabonero mbuzi ogenda kubanga otuuse kofi za YPA naye kusingira ddala teekamu ekigambo YPA goats ndowooza akapando kalengera kakali waggulu ekizimbe gali kwoleka awo wetusinzira ne tuweereza bannayuganda tetugenda kusenguka nti ate leero tubadde wali container village kati tuli wakiseka nedda tuli awo wetusinziira ne tutambuza ebintu byonna ekibanja otekamu YPA goats YPA goats gwayagala okwegatta ku mugano guno jukira okolera waka oli ku Bukedde oli ku boda yo oli mu taxi oli wawona woli gwotuule eyo fene tusigala nga tukola YPA ina abakozi abagenda mu 1300 tulundira abantu embuzi obwo budde bwonna obw'abantu ebisatu tubuteeka ku mbuzi yo gwe ng'oli ku mirimu gyo mirala ng'eno embuzi ekola amagoba toyina ttaka toyina budde toyina biseera toyina katale tomanyi na butya bwe bataasa mbuzi efudde insurance embuzi zo zaafaafa kakati weewuunya ngenda kukikola ntya ezange zireme kufa enamba z'essimu ze zino 0703 0 4 esembyayo 34 0703 0 4 esembyayo 34 eyo namba yerubaga wali ku Lubaga office ate enansana ogenda kuba otufunia ku 0753 0753 2 4 5 0753 2 4 5 nze kenyini kama kogera sente baba mfuna mpola Obed Ben ogenda kumfunira ku 0 7 7 2 2 3 4 5 8 enamba njikudiramu eyange kamwa kogera 0 7 7 2 2 3 4 5 8 njagala kutegeeza okuyingira mu project eno kyangu nnyo wetaaga kuba na 10,000 eja membership ejo gisasula omulundi gumu oho kuze emigabo 10 ejo jaki membership nti ogenda kufuna ID ogenda kufuna t-shirt ogenda kufuna certificate ogenda kutwalibwa ku farm olabe embuzizo oziregeko na amaaso nga tosasudde wadde 10 ate bakuwereyo ne lanchi bakutwala ne bakuwa lanchi ate ne bakuzza ejo gye 10,000 ogisasula once omugabo omulala gw'oddamu okugula tosasula ate membership okitegeere kakati gwayagala okusasula mu bitundu gwe weka asasula gye 5,000 Tukanti mtu atake olimu pia katukutuko kunyonyola tulimu kunyonyola mpia yes. yaka. Yes, omupia gwe tuwe gwe tulimu kunyonyola. Uingira mkulunde mbuzi. Aha. Kusoka kubira memba. Yes. Kakati, gwayagala okusonda sente zino obukadde obubiri mwe 5,500 mu bitundu tundu. Otandika ne 5,500. Ejibaita booking fee.
Booking fee ekwata sente ezo nezibera constant. Kati for example twakuwa de discount ya 5% paka ngina kuzo mwezi 10. Kati discount yeyo yagala jikwate sawa za leto to ina 2.75 sawa ya leto zili 8 nawo yagala kutandika ogendola mbule mbuzi ngazizo kakati ogenda kukwate mitwale je 5 jitekeyo ku namba ze simu zengendo okudamu kusomere bomalo kuteka yo mitwale je 5 funa receipt kati tandika kuteka yo mu bitundu tundu okutoba mulamba bagenda mukuwa osobola kumaliza discount ologule mbuzi meka embuzi 5. So bobango yagala kuli ambuza lwaki embuzi zaye bazitune mitwala 5 kibayita international markets yugechi nyonyole ubi international markets tegeza tuli kubutale bwansi yo na tuwale mbuzi zafe munsi munana 8 good countries tezili ambuzi ya buligene ya Fenganda exactly kati buno obubuzi bwafo bwe 12 tetugenda kubutwala bakuwe mu mitwala 5 tumubulunda tetubulunda chovola batulunda zili ezigendo kutuwa kasente ekitulunze mbuzi sikuweza muwendo tulunda mbuzi kufuna muchi sente kati tutunulira quality egendo tuwa market chovola ba obubwo bela nabwo oli wajana kujerega ngagoto ina cha kukolo ina bumuwa so fetwa kwata quality ne tulunde mbuzi nga nyingi na yengo muwendo ngenene ngembuze solo tugenda kuba nazo wano kuuma so grounds olunaku lwencha actually no lwalero zigenda kutuka kati ziri mukubo genda wo olunaku lwencha wano kuuma so grounds otulwe ku mudala gwa YPA olabe mbuzi bulijoze twogerako omanyika kati bulijoze wala otindo kugende gomba toyina bisera chama kuuma so grounds tugenda kubera 8 good days chamao ogendola bembuzi ezo tuzogera ko physically ogirabe mbuzi yetuganti kilo 10 ogisitulemu otegere olabe kibuzi cha kilo 10 na inga cha nakwezo youth platform africa tuino obukugumu mbuzi bwa miaka 12 kati zinoze tulaba za kilo meka nto sino nto tezina bakuzala zo nezo bwebe kuze bulungi eraba abantu bali mukuzirambula bebe kuze bunje weza kilo 10 ah muganda wange tugenda wano ku maso ground zirugogo te tuli masaka Tolete ente. Enama za simu, 00703. 0 emirundi ena, esembia ya sato munya. 0703, 0 emirundi ena, asato munya. Eyo namba ya office, yerubaga. Enamba eyo nansana, 0503. Bibiri ana, lukaga atano. 0503, bibiri ana, lukaga atano. Walie nansana, kuna luvule stage, tujita the command center. Tuwa sinzira, netusasa nebi tundu evidala. Ate 0702, eyo yange kamua kuogela. 0702, bili satu inya tano. Munana mukaga. Mtu afuna muti ya? Boteka yo sentezo, ze kubisamu emirundi ebiri buli mwaka. Mfuna di. Ofuna oluvanyuma lwa contract na ye wakati wa contract ku mwako gwo kubiri osolo gamanti mumpe ku magoba andieko kitegeza bobota deyo milioni 2.75 omwako gusoka kugenda okugwa kongo ina milioni 5 na kitundu same time next year obana 5 kitundu nga sente ze kubizamu emirundi emeka ebiri kakati oloku batozala mwana no mutumirawo kuluzi embuzi zino ziwagapo kukula chivola tugaba ku mwako gwo kubiri jangono ne ku magoba ogenda olieko if that is your desire na ye omulala solo gamba ze kaninde contract egweko nkole withdraw ahamvemu oba ngende nange mbuzi zange ngende nzirunde oba mumpese ibuterevu asitwala na agenda na alunda kuba jeziri era chekikutwala ku farm ozirabe twandibade tuina app twandibade tugamba zirabile ko app ne tukutwala at our own cost ne tukutwala ku farm ozetegereze okakasenti embuzi zizo zilika amanyago ntisiraje uno ochitegede wambuzi so obugagga buli awo otudde ogenda kubanga weri nenya weka kino kyombo kya nuwa yaita abantu okumalina ku musavu ngate wali ajja bwe yamala okugalawo atende batandika okukaba tugenda tuke kisiraga tukyagala ba investor tugenda tuke kisiraga tukyagala investor ne uja ne milioni 5 ngatugamba ne da sebu so namba gula ate tugulo tusobola youth platform africa ye company je manye singe mbuze nyingi mu Uganda zogeza ako tusobola mu simu zivuga sibula simu zivuga abantu bakala kubulira maulira ago njagala kutegeza endogoyi yabula wegwa kubanga yagenda okutuuka bajiwo omulimu nga katonda gaddewo kubanga yali yebase endogo yeno kati temanyi oba egwa kuza mutale oba egwa kuza waka chovola babwejewaka mboko bwegenda mutale mboko kakati seruganda bagenda kusakate mboko
Ngabuli kasera tomanyi wogwa toli mubavu toli mubagaga tobuguma toyocha kubango kusala huku kulemi ogendo okutanula ekigere emitwale 5 ugamba teka njirie chemisana bojiria olidensigo erato subira bibala Youth Platform Africa tusangiba kulwaga road atene.